Yes, ku PROJOURN Media nagamba video soka ojulikinge, then ojiwulirize bulungi osobolo kubanga okomentinga endowooza yo mu masaawo. Era nga n'olunaku olwaleero mba nsimbudde n'amawulire gaffe agakutte omubabiro mu ggwanga lyattu erya Uganda. Obutakulisa essaawa zino stori zaffe ziri bbiri, omuli munnamagye wa Gano Yoweri Tibuhaburwa Museveni asiwuse empisa n'abaako munne gw'akubye amasasi lwa mukozi omu abadde akola ewaka ewamu. Ate mu mawulire gaffe amalala, obunkenke bweyongeredde ddala mu ggwanga erya Congo oluvannyuma lw'okuba nti bo bataddewo embeera batandise okwekalakasa ku nsonga ya nfanfe wa Museveni amanyiddwa nga Paul Kagame. Yes, nkwaniriza ku mukutu ogwa PROJOURN Media ne nkugamba nti mwattu gyonna gy'osiba okola tukwebaza bwebaza webali kubanga oyina kyokola awo w'osinziira Dubai kata bantu baffe ab'enjawulo tuba tumirako. Kale okutandika ne story yaffe ey'olunaku olwaleero mwattu tusimbudde n'amawulire agali saidi za wali mu Isingiro District. Mwattu polisi evuddeyo netandika okunoonyereza ku kikolwa ekyomu kuba Uganda People's Defense Force eyavuddeyo n'akuba munne amasasi. Yamukubye amasasi mayitirivu olw'omukyala omu, era nga kigambibwa okuba nti omukulu ono amanyiddwa nga James Omeri yavuddeyo n'akuba munne amanyiddwa nga Lawrence Bwire ayina emyaka 29, era nga yamukubidde amasasi mu maka ga LC Wancheya Person owa Kitoha Cell oba giyite Kahenda Paris Birere Sub County. Omukyalo oyo ng'abamu bamuyita Madam General C, y'omu kuba hayaringa abakuumi bano basobole okubanga bamukuuma naye mu mbeera y'obateekawo bamukuume. Ate mwattu waliwo omukyala abadde akakalabya emirimu gye mu kifo ekyo oba muyite maid. Ababiri bano kigambibwa okuba nti buli omu yatandika okubaako engeri gye yasimamu meidi ono ne batandika okumuganza, era mu mbeera eyo bano ababiri batuuka ne bakitegeera nti meidi ono bombi kirabika abamatidde oba abaagala, ate nga buli omu ayagala asigaze ekifo kye eri omutima gw'ono meidi. Era mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti bano we beetegeera ate empalana n'ekulira ddala, era ng'ate olunaku olw'eggulo baabadde tebasobola kyebeera omu kwe kusalawo asindikirire munne amasasi agamutiddewo. Era mu kumutta yasobodde okubanga adduka, era nga poliisi yonna ekola buli kyonna ekisoboka esobole okubanga mwattu efunza omukulu oyo eyadduse amanyiddwa nga James Kamarendi. Yasobodde okubanga adduka ng'amaze okutta munne. Bikolwa nga bino tubivumirira mwattu, naddala bamukwata mmundu. Emmundu zino balina okuyiga engeri gye beefugamu nga nazo. So ate mu story yaffe endala, obunkenke bweyongeredde ddala mu DRC Congo. Mwattu ffenna tumanyi embeera eri saidi zeeyo. Congo yavaayo negoba amagye ge Rwanda ne bagamba nti abakulu bano abanyarwanda bano mwattu ate be baakulira ekikwekweto ky'okusindika abayeekera abaterrorizinganga eggwanga lino erya Congo. Era abayeekera bano mu kulumbanga Congo, Congo yeebuuzanga naye ani asindika abayeekera bano okutulumba. Ate mwattu baagendo kizuula nga mulimu omukono gwa Kagame oba muyite nfanfe wa Gano Yoweri Tibuhaburwa Museveni. Abanyarwanda abakulu bano ab'e Congo kwe kuva mu mbeera ne basuspendinga buli kiramu ekiva saidi zeeyo e Rwanda, mwemwali n'okuba nti ennyonyi oba ziyite ennyonyi zino ez'okubisaawe omuli zino ez'abapassengers ne bagamba teri kuddamu nnyonyi zaabwe kubuuka kudda Congo. Ate n'abanyarwanda ne bavaayo ne bagamba nti ennyonyi zaabwe tezigenda kuddamu kubuuka nga ziddayo saidi z'awali okudda e Congo oba okuva e Congo. Ab'e Congo bo nabo bakiri mitinga. So amateeka ne gayitayitawo nga mayitirivu naye nga obuzibu kigambibwa okuba nti Rwanda eno okusinziira ku Congo yali esupportinga abayeekera abavaayo okubanga bagitogomya.
So obusungu abanyolanda ndozo balaba bayongeredde ddala okulaga obutali bumativu n'enfuga y'omukulu Kagame atenga emabega kawo Kagame yabaddeko wano mu ggwanga n'abaako byabadde adiscussinga ne Gano yoweriti wabula Museveni tetumanyi ki ekigenda okuddako naye ng'ate abakongo balagidde ddala obusungu ate bakombye kwerima tebagala kintu kyonna kikwatagana na Rwanda ate fenna tumanyi nti Uganda ne Rwanda see almost yemu so tulinze tulabe obate ne Uganda banajitwayidamu mu mbere eyo olw'ensonga nti bo bakoye ate bakoye ddala kale video eno osobola okumpendooza ku nsonga zino nenga kyenagamba nti mwatu fetwe wayo okubanga tukutuusaako update zonna eziba zigenda maaso mu ggwanga lyatu erya Uganda era nga kyenkusaba subscribinga onigena akadde era mwatu osobola okubanga weekuumira ku mukutu ogwa PROJOURN media.